Gott, Zacke. Ευσερευσύντα έτσι δε τέρα άβασα έτσι όκουμα λάμα και πάνε κόσκενα έμοκας όμοκας κατατάς κατατάκα ωε όνζητα βίτσι βίτσι κάτι όγκεν όγκαμπο όνζητα όμσα διόμουνε τα νύε καν κακασόνε κάγου δέσκι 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 Go gabant. Panak. No. Smanya bitchi nye nye nye. Ya, video bises. Iskini ram now. Κάτσε ο Ιμίρατσε. Ο Ιμίρατσε. Ο Αμψάιτια. Κάτι δεν έχω να σου κάνω να κουβώσε. Ο Ούλι. Έτσι ο πόντι, ο Βάτο Γκάμπε, έτσι σύρισα σε έτσι. Bawa lai ori mani mana gong tama organo mbuse bintu ngobi mani de yengo nkweka ante ode mbade nkuli recording kare ante oba do pare ay ka ka kunyu nyu kera mchigere edeka Omusajja okunoonya omukazi oyinza obutakitegeera okunoonya omukazi yekitegeeza nti enyenyene mukwatirire sigamba mukwatirira bagamba kumulumasinga olumulumasinkeebwa awuwunyika mwenna buli omu anoonya munne mwemasinga bulungi mpola mpola sibya papa omukwatirire omukonerere ku kijanjaalo awo nga ku kijanjaalo awo wagulugulawe bati ngoaanaezityakwa oyagala ebintu byekisirwe nambagwe ey wabeera byekisiru totemya nyumisa omugamba gwe okikola otya ekyaki okikola otya okugira ki okukola omuntu nanyumirwa okukola omuntu nanyumirwa anti kyenjagala onyonyole lwaki nyumirwa kuba obikola bulungi ate nekiramba njagala gwokikola otya nibuli omuntu abikola notanyumirwa nga wenna oli abikutama butami kyokka ate obeerozi oyagala n'engeri gyabikolamu nekwatera obita obyetamwa gayina tonyumirwa kaga bingi ngamba naweze anti nkuyimisa nyonyola bwonyonyola nga nkuwaako uhangi otawulidde ate sinaa
ndoda okolotya kola omuntu nanyumira okikola otya nganze nkagwewakanyirwamu emirundi emeka gyonna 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 gyebbanga lyetuba tetubikola tubaetubikola kyogamba tubade tubikola sisiga tubikola buli lunaku ezo enaku zitubade tubikola tubade tunyumirwa mbadde nyumirwa zenganze biwadde binyumirwa biwadde binyumira lwaso olwokuwadde kale wacyamukoko sokoyogera ekyo ndyokensi nkugamba kyenjogera wano naawe olabira awe nedera buli muntu omuntu agala okikola birayaka nimuntu omuntu akya nga za ayagala okikola nenga engeri gyabikolamu gwe gwenyini gwebabikola tonyumirwa kiberanga kugenda nofuna kukale wakade abakazi abetunda obeeragala bikola naye era obeera kugamba obeera oyagala nti obeera bikola nenga si oyo omuntu omutuufu akitegere kyogamba omala gabikola bukozi omala gatekao butesi nokola nomala just gwe kasitowa obanga agenza omala ekizibu kyo kasita ofulumyaga amazi agadde gakuluma nga kiwete nekakati ate embeera nawe kiba kirala anti ekyo kyenjagala onyinyonyole simanyi naye kijja kyokka kijja naturali nga mpulirasola bakugambe nti otyaŋamba natoza kyetagisa kyokuŋamba nyinyonyolasanti engeri embuzi engeri embuzi ekubuze kyokusooka nga kukuuma nnyo kyekituufu nze okuuma kwange tekikuleetera kubanga ebintu obikola bulungi kyebali okubeera nga olina omuntu nga tawooma nenga obikola bulungi naye kati nganze simanyira sobola kubeera nti nooba nnyo mbeera nkukoze ennyumirwa naye kisinziira mbikoze nange anti njagala onyinyonyole nga obikola nange kyenjagala onyinyonyole anti kijja kyokka kyokka kimbeera njagala tekinkola mbeera nkyagala ku ssaawa eyo okitegeera kyovula nkutunuulira nyo nooyomba nogamba lwaki ontunuulira wekaseera tontunuulira lekeraawo kuntunuulira lwansonga mpulira omulini gwenkola obeera nga akyuse otandisooka onooneka banga akyuse eki banga akyuse eki gakyuse nti obanga omuntu omupya buli wenkola kinganyagala okutunuulira kitegeera nga wona yitakuwavu kenda bakutunuulira kitegeera anti era omuntu okutunuulira bakutumiddeko ebintu bingi olina osuubira ebintu bingi tolina lowoleza kintu kimu omuntu asobola okutunuulira ngaagamba obona namulabawo omuntu asobola okutunuulira ngaagamba akawala ku kalungi omuntu asobola okutunuulira ngaabambi oyo muwala eba naye ekiwala kibi omuntu asobola okutunuulira ngaabambi kali simaati soogamba bambi omuwala mulungi naye teyeefaako kola ebintu bingi ensonga lwaki omuntu abeera akutunuulidde tolina lowooleza kimu nti ebyo bigayinda bigambi kuba ensonga lwaki bintunuulidde siwe kibeera olina obeera nga omuntu okutunuulira abeera ayina ensonga nyingi lwaki aba akutunuulidde ati nze oluusi nkutunuulira nga ndaba ndabira ddala oba oba mukisa kyogwankwata oba nalikuki nga mazima ndabira ddala
osaanidde okuba n'omusajja ng'ayimiridde akafiri mubigambo ti nonyombeza nekyo ekituufu neŋŋamba nzaani mukusi waabwe oyozooneka mwete ebisoro ebisiga mulowooza nti omuntu okwagala omuntu alina okubeera nga aguma kyemuyita okuyimiramu alina okubeera nga alina ssente biki biki oba kinedda notamanya nti okwagala omuntu eri ebeera laavu nosobola okuba nga alina ssente nga tomwagala asobola okuba nga atazina naye ngaomwagala kati awo mukusooka naye nali mmanyi nti bebanga woogambye nti no baabeera alina okuba nessente naye ekituufu kyonkoze nakiwuka kati kyekituufu ayi kwegamba kale mirenge ginakyukamu eri good kyekituufu kuba kati engeri ginali ndowoozamu ebintu ngaebyo yali ddala nnyo era kati ndaba nali ngirowoozako ngeri enkyamu ya katola wano ntuli wano nowebukeera sifaayo nzendeka mwate kyekituufu gwe mutya bwe mwogera naye kyobola batungamba nnyo mbulwaki sikugamba oluusi ebiseera bisinga ebikolwa bisinga okwogera naye era n'ebintu byange bisinga zaagala nnyo okwogera lwakuba oluusi nesanga mu mbeera nga nina obyogera nga sikyasobola nga waliwo embeera ekulemesa obyogera oba mbeera nga ki mbeera ki mbeera nga yokugamba ekigambo nti nkwagala mbeera sagala nnyo okugamba kubanga bangi bakyogera naye nga tebakitegeeza nanjagala nnyo nkozesa ebikolwa ebikulaga nti nkolaki nkwagala naye ngaebimu kisobola kwega nensigalira kugamba bugambi mu bigambo nti nkolaki tinkwagala naye ate nga of course mbeera nkitegeeza ate nga nze kubasinze muntu amala gakivaamu bwekyo woolina okuŋŋamba era twamala yomba tomala kuŋŋaa nti sibigamba kikola ki amala kugamba nti sibiga of course sigamba nti bwanali sikwagala tebatikata ne wabula ali just njagala nkozesa bikolwa wadde kalola niwaba tongambye mbw ekyombo enjagale naye kaga kale engeri gyetweyisaamu olinga yeyisanga bwolaba bwobeera ne baliwa nongaokola nabo ye neyisa gyendaba tubeera tweyisaamu naffe kale kaga ndabye ddala nga twabankyuka kyo tusiba nanjawulo kale nkitwali nabo ababaleetera emmere mbasiina njawulo nabo kale ensonga wakibyali binyombya era binyombya ensonga waki binyombya kubanga mbaya ndaba tonjawudde ne bano babaleetera mmere kale abantu bonna gwe kyakufuukira kizibu kyusa kiba kizibu nengangezaako nnyo kyusa ne kati golowooza kyetagisa ki okyusamu ebyo ebimu byemba nkugambye ozawolo kibamala okumala okufunya pasipooti nti ogenda kirinyira nyoni nti olina kumala kusooka ava mu uganda lyokodde mu nsi ndalyoka okitegeere oba olyoka okikyuse oba nakyo kirina supeya nga olina gyolina osi okugenda omumugula a
nganze kuba ebiseera ebikadde mbadde neemanyi ebibi no neemanyi so okugamba nti mbadde nkyusiza oba nkyusi kituufu olabya ddala gwe ngaokyusiza gwe olabya ddala muli ngaokyusiza nyinza okuba sinaba byonna ebimu mbikyusiza bwekindaba nti ekikunyigiriza Kale. Zé, vá com. Vá com.